oba mutandikirako ono tesifaayo kasaba nga musinyenze mumpadde kyenkola kyenjagala bintu ebyo njagala kuva mu kyalo eno njagala genda njagala kukola ddala kaakati mutandikire kwegaano ze siziikibwa wano ebbalibbali kuno bwe kuti obumalibwa ate naddala kaba lino baalipakira nnyo baali weegundi nnene oba oyagalabwa muno mwe munyuma okusimba ensuuluulu muno bwotye n'osika bwotye okiraba bonna mugasimese nga wajjajja simanya kojja waani saagala kumanya nze njagala ssente kumakya weebuti mugenda kuba baganya sente weeziri era kakati tondaba nkutte wano ekkubo kanyane ngula enkumbi mpozi muli bameka basatu bano muli bana kanete ensuuluulu temuleekaana temuleekaana nabajja kukwata okulinnya ery'eddembe ly'obu sebo n'omufaaba n'eddembe emirimo gyaffe gibeera kiriini temukubwa nnyo gibeera kiriini wewukerera ku makya weebuti owulira sente zammwe zikola kibweziri funeko wemubeera ekawungeera essaawa awo nga nnya mujje mutandika ng'abantu batandise omanyi mukyala abantu bankomanga okukola essaawa nga nnya temubba obuwanga owulira sebo temubba obuki obuwanga namuleetera obuzibu obulanzi kyenjagala oba mubaleka ku ngulu mmwe mumanyi ayagala bibyo zitebinkwatako ze bafunu yabikola kale mukala mugombe ekawungeezi temutambula nnyo mukatabu kale Efuluji. Ye. Mukula. Kula muddo. Muddo nga walwawo. Yo gona gukuze netodde manju na gujudde ki. Ogagala kola. Obudde. Eno lanji nga nagamba kuteako mukwavu. Lwaki wateekako nga yamazi no yamazi ogiraba. Giraba labo yakulu kutalaba. No muti yakwata omubibi kati wano tiwasiiga. Eranji sinungi nayo. Tekwata. Nikwata wagiteekamu amazzi mangi. Wagitabuza gundi. Ate biranje ne yebyuma. Nali nga mbeteeka amafuta. Ene yebyuma bagiteeka amafuta. Sima ekyo wakola wateera kiwateeka ndaba olinga wateeka mawutesi nazi. Ompangisa tero mulaba ko enaku zino. Mulaba ko lumu na lumu ajjawo saawa nga mukaaga. Ezekiro. Pangisa tayagala kunsasula tembadde yange genda kudda mu kyalo. Kyabuka nawe ye mupangisa omulanja afite kumujjamu aveemu. Kyabuka yeekuyeka. Nange ndaba ezekiro. Saawa nga mukaaga. Simanyi mubanja. Naye kati wona omulabirako. Oba kiro saa mukaaga oba musanvu nkubiraako. Nyina akasimu katono. Ngenda akakuleetera kawungeezi nkakuwe. Line yoto kyayina. Yagana akasimu. Ngenda kufunira. Newa beera ng'olongoosa neri wasitona longoosa esanze ebintu kimu kiri kyokka biri baro bamwe agikola ki? Eri baro eyo baali bagambye siiyo. Nakugamba nti saagamba nti ebintu byonna ebiri mu nju byange. Bansangako mpangisawo nangamba ebintu bibye. Ngamba ebintu byange. Era ndese mbipanze bulungi. Naye guno omuddo ogumera nga gwe bayiwamu ekijimusa oba
Weno compound nga basimba Pascal amono bagiteekamu obusa. Omundu gukula speed. Newe nkuba tetu gusigala gukula. Sikitegeera. Kyendaba. Boss radio niyitaga aguleyo parakwati. Kubanga kitaga tufuneyo parakwati. Nati tunagula parakwati tekugenda kala bukazi. Osanga ka compound konna kalinga hizo gamba tuli eri muzu. Saze magezi. Aguleyo akuma akasaawa. Kwa compound z'abagagga abasinga zina akuma akasaawa. Kati wabaka guzi kiba kitegeeza nze nganze roziyo mbalansinga ku mafuta. Wadai roziyo wadai tegera business. Kati mbalansinga mafuta nti boss ino compound enywa mafuta ga mitwalo 10 ogisaawa yonna. Enywa ekidomola. Aha. Songa nkulu. Yao, wachimanyi kati nawe kati wafuka ku manager mu office yo. Naye awo njagala kuva. Ngova oddewa. Kale yolevo njagala ndiveeko. Ofukani. Yala funa kitibe kisinga ku kyange oba. Tomanyi kati toina kunsukako. Njagala ntuuke nga munaye nze alagira. Tolo otango otambula. Otudde nayo oli mu birooto ng'olagira. Posi kugenda fuuka sikaali. Kati olina okunteeka mu ssaala zo bw'oba osaba Mukama Katonda nti bw'oba ofuuse alagira kitegeeza nze kati mba nafuuka dda ankoloziyo ngati nga gwe nakuteekawo nga sikaali clean environment byonna nga gwabikwasaganya. Weyagaliza musajja ate. Nteeka kijemanyi neeyo. Mulayidde dda era mbadde nze kusima. Tulya nkoko. Ntobuuza gwe gyantugenda. Bwagi? Singa gireetedde lumuwano emmere ne tubanga njirira wano kati bosi kataliyo munde eba tewuuma. Kati nekambuuza ekibuuzo. Bw'obadde awo n'ozunga okuva eri mbozze kuŋŋamba emmere yayende nga toleese yadde n'atuzi yadde n'akatunda kagamba niyo gwe munaye ludda naawe emirimu gijja kukulema nolabanga wandibadde ova eri ng'oleese ku butunda amazzi ago sitera gaagala noleeta obutunda juice soda naye gwe n'ova eri ng'ozunga buzoza emmere yayende golaba bijja bitadde eri gye tugenda okuliira. Olina okuba nti kati mu ssaawa 5-6 emmere tennaba kujja. Asikali ku musana gwamuyisiemu wali ku geeti n'omuleetera ne kati baba nange ntudde wano ku nnyumba geeti ngirengera bulengezi tolabanga olaba n'omuddo ogugala lw'amazzi kubula mazzi olwate nze omuntu atuula ku musana. Anti kati gyantugende tuli okuba namaze eddette. Naye kuuka erudde weesulise tereera Ate wano ojja n'onoga emicungwa wano naye mbaleka ne muginoga nze mwagala ndya emigino egitali mikamule. Mumpise ente oba mbuzi nti nakulya biri nange njagala akacungwa nga kanoze bulungi. Bosi wabeera lwe mujjukira lwaki mulowooza bosi waali ndowooza olaba we weesulise kyokka nga nze nkukkiriza n'ofuluma geeti n'osisinkana luwukya ne mukola bye mwagala ate naku zinawulidde nti kati musula nayo ku kamera sibalabanga mu geeti mugamba kagune kabagulye ka kirini kirini yajja n'abagule mubaza naye basi ne mujja ne mwegulira nnyabo. Mukwata bulungi kuba nze yasoma IT wano nze amanyi kamera gye nzitunuza ne zikyuka eno ne ziba nti zikulaba otherwise kuba boss ayinza oba yakiraba n'akireka naye uncle boss sikiwa nti ye binaaba birungi kuba nze gwe yalekawo nkette mukazi we. Oba tokimanyi gwe tokimanyi nti yaŋŋamba mukette era gwe buli wondaba ndi ne boss manya ndi muketta. Era sovola sawa yonna be muketta n'ekitanda kyasulako nnyo kiketta kitunuddewa. Security ino obeera eri gulugulu ensonga zikwasaganya
Lozola balucheraazemu n'akuba. Akuba ali wano. Tugenda tulina okujja kirabika nnyinja lyempisiemu. Naye yakiriini ole ngoye zimaze kuba nyazi. Omulo yange nagimuwa obukyanga yingira mutagimpanga. Nakwambala ku obuleeni kokoseti. Lost you on duty. What? Chichi. Eh. Ana mami. Yegwe. Chichi ngowe wakamisana kumachagana. Mami. Otambudde mu kasana. Nali wangamba okutambula kino. Sagamba nti oba otambula ekiro munange. Ebbanga lyomaze nga toliiwo katoyagala nsanyuke. Nze era nkulaba ng'omuntu w'okukyalo tusanyusa okukulaba. Ne baabozze mu musana. Ebbugu nsobola kuyingira. Togenda kuyingira mu nnyumba. Budde nnyo okumanyiza okwagala kuddira. Ozze kundabako bulabi ogende oba ozze wuwo mu makaago. Madde nze kulambulako ku bintu by'ewaka. Mangi taata, wabula abasajja mwekaze. Kaakati obudde eriyo nalina gy'obadde obeera emyezi kumpi 3 ngamba. Ozze wano ewaka oganye n'okuyingira mu nnyumba kiki ennyuma. Ennyumba waginsuulira nejja kukuumira makaago kiki ennyuma. Lwaki nkulagiriza emboozi nga woolinda bawo. Bannange, abantu mwemujja tufuula ku kyala ababi. Buli omu agamba omukazi waawo ayumba, naye nga mutuleetera ebyebizibu. Kiganya okuyingira ennyumba. Omaliriza byadde oŋŋambe. Nedda kiki ekiganya okuyingira ennyumba nga waakajja emyezi gy'omaze wano nga toliiwo wano ewaka. Kiki ennyo? Ebbugu musaa kuyingira mu. Okay, owulire bwangu nja kudeka sokudeka. Ndi kubwangu nja kusobola kuddukako. Kakati sebo, tokyagala kukwate nako? Kati onkwate okunyambula essaati mbaawo abantu bayita balabe nti ndi mulalu. Ebbugu molingi wano oli wuwo omusana mungi era omuntu wakusanga ng'oggyemu just essaati babuli tano tuva okulima n'ogijjamu. Okuyomba tikukuwanga munakati. Bannaye musajja gwe gwandeetera okuyomba naye nze siri mukazi muyomba. Si ebyandeese. Kiki ekyakuleese? So wendewo. N'okutunuulira omusajja ogutategeera oba amagezi go gagamba kibuli w'okulaba. Omuntu wakatuuka wano tonnabugumya na kifo. N'eddakiika 2 tezinnawera nga wakajja sebo otuukidde mu mbizzi. Nze n'embizzi wano ani asinga omugaso? Lwaki tezibeerawo zokkaalo ne zikuumawo nga kyogamba singa nali musiru nga gweze embizzi wazisanzeewo ezo. Oŋŋamba ki? Yebala situwoni okubona leero. Okola ki? Funa akamanyiro mwokatereka ondanga mu kuyisa ekigambo kimwe n'ekyo ng'ogezaako kalo yeefaananyiza nvuma. Kale sebo kati nja kuvuma nkuwe n'erisiiti. Nja kuvuma paka ng'ozzeemu amagezi. Paka lwendiraba nti n'omusajja gwe nnyina alina amagezi. Kubanga ezo embizzi bw'oŋŋamba nti nno sifaayo kweza embizzi. Nga nsobola okuguma n'ensiba zino enviiri ziri okuva we nazijogooza madde saa zitunda. Wadde okimanyi nti nsobola okujjamu ndeeta omukozi aveerewo. Ng'onzijawo. Kuba gwonna omukozi gwe tolina makulu bweru bw'obeera. Kambuuza kwa wandeeta wano olyoke onzijewo. Omanyi bye mbala okubeera mwegana makaago. Emyezi 3 gy'obadde toliiwo. Golowooza obadde ompita musiru nga mbeera wano eno. Ndi mukazi wo wampasa mpeta kiki ennyo kulina mu baana gwe. Kale gwe ky'oba omanya.
bw'oba oyagala ngende linda byembala bwe binaayitamu olaba obw'ononsanga wano tojja kunsangawo ojja kunsanga nagenda dda nga n'obwonkunga olusuto tolaba nawe nayita bw'osaaga gwe tomanyi kyeweereetera wano owange ongoba kuki ngongoba oti gwe wandeeta bw'oba gwe wandeeta ssebo ojja kuŋŋamba ngende kati bino by'oŋŋambagamba mbusimanyi ngenda kuleeta omukozi kyogamba nange ndi mukozi nti nno kati gundi yange yaweddeko ngende oleeta omukozi omulala kakati ssebo oba abakazi b'owasa n'oleeta wano bayita bakozi kati nno nze tewaleeta mukozi ate oligenda okumumanya nti kyewaleeta ng'obudde bwayitadde era nkusaasidde tonnolowooza nti nno otegeera nnyo olw'obukulu bwo bw'olina oba ku myaka gyo naye ate nze ntegeerera mu maaso nakuleka dda nakulekera byobala byonna bibale ne nange nyina byembala ate ebyange binene nnyo okusinga ku bibyo n'omutunuulira nno wali omanyi wonna owuba obupale n'ogenda ngenda kukubira essimu nkugambe siina mmere siina kino era mb'okomewo osaye nga natunda obubizi bwo ssebo nakulaga saabutunda era obusanzeewo ate bulya n'abaana bo be wansigika wano abaana bo n'ondekera ennyimbe z'abaana bo nabo weebali balya era mbalabiridde ndi mukozi ogenda kunsasula gwe olina ne ssente gwe zosaaga okunsasula olina gwe ssente gwe bakuwa busaati bwabifuubo toddamu kunzungirazungira koba genda nakuyise gye wabadde oba bakubidde essimu ne bagamba nti no tuli bubi tusiiba tusula kalabe nozomaliriza genda twala eri obulevu genda ale balabyobala sajja mukulu butabaamu magezi kuza kitwenga mmamba n'omutunuulira kale edda nali mmanyi abantu oba obukadde magezi kumba obukadde busibu n'okatunuulira kasajja konakona kajja kawumpuguma kalinganga obupakasi bwakuno ku kyalo bunako kabba kange kale oba nalinda bawa wabula no n'ekino ekivubuka nakyo kyanzita nekijja kinsindikirize waluno oluzeeyi olutalina kye lugenda kunnyamba luzeeyi lunsiga busizi buzeeyi nze nanzeeyusa empeddeyo n'olutunuulira genda omukazi alina byabala alina byabala yabina gwagenda oluvubuka lwamutta okumusindika omuze obuzeeyi okay. Okay. Nangidde obwavu nangidde obukopi obusiru naye nange gwonsenga nange gye namufuna nange sigiteeka ensonga lwaki simalaga mwemalirayo nnyo kumulaga ebyange kuba nange mweralekire enaku zino Nzei kabombo. Oi, mchayi. Wandi. Obeera yoludda. Mbayo mu kibuga mba site naawe obimanyi. Kuyiriba. Wadda mu kibuga. Aba muzei kabombo. Mwali munyambako ku mirimu gyo mu kyalo gwe gundi ne kuba yalaga olugolo Aba muzei kabombo. Eyo level twakyusaamu naawe twalinya level. Kale, mwajawe mbane tusaawo dogo oba kitegeera. Twakyukamu mwakyuka zende mwazifuna tufuna kaze tusobodde mwali badde mwana mwali bakozi ate nga mbenyumiriza munga mukangala okukola nemwe mutandika okwononeka munda mbibu twononeka ngera tukyakola nayo obuzibu bwe bwali obu muzayi kabombo wali oluma nga totasula obusente bonawo ng'omuntu akola omulimu gweji n'omuwaako fite nenga naziba wanga tuzagwanga nakali gwe kankubuuze omuntu akoze leero sente endala zifunye emyezi 2 nsuubira sente za munaziba wanga okuba nti mwabavubuka tumumanyi naffe tulina emirimu gye tukola nosanga tebakusasudde n'oba nti obanja okubanga obanja kikulu n'okusinga obanga tobanja naye kati kankubuuzeemu bw'obeera gwe omuntu
nakozesa olwaleero sente nozifuna mu December kiba kikola amakulu tukite nenga kati bobanga oli nyine emirimu emirala gyesobola okuba nga mukola esente bwezijja okubasasula asa kikuba naye ongambye oli mu kibuga okola ne bano emirimu ndako bekyolina omumanya mu kibuga mbeerayo nkola guno naguli kasita gubanga guleeta akasente ekyo kirungi kati mu kibuga twalikwataganye banyi